Abagalwa tubaniriza nate akawungezi kora leero era tukomyewo ne ku Sunday eno n'eddoboozi ly'abakyala. Programu yaffe ngazi ku Hope Channel TV. Mwebale kubeerayo, mwebale kutulaba, mwebale kuwagira. Olwaleero tugenda kwogera ku bakyala, bamaama, basenga, bajajja. Ng'oli eyo ng'okoze obuweereza obw'okukuza okulabirira. Naye nga taata tabaddeewo nnyo. Noolwekyo tokyusa channel yo, sigalako. Tulina abakyala mu studios nga bulijjo, tubeera n'abakyala abajja okutuyigiriza, okutubuulirira era nga tukubiriza. Beerawo obulirize. Naye ku GoTV tuli ku channel 281, ku Star Times 281, ku Free to Air channel 221, kuba 21. Olwaleero abakyala bendi nabo mu studios eza Hope Channel TV. Abakyala abalungi, bamaama, bakyala b'abakadde, tusanyusa okubalaba abakyala. Mwebale obuweereza, mwebale kuyimirira mu ngatto zonna. Mukama yeebazibwe. Olwaleero ntudde mu ntebe ya mukama wange, ntebe nenemu naye olw'ekisa kya Katonda. Nze Mirika Nyerezi era nga ndi n'abakyala abagenda okutubuulira amannya gaabwe. Yes, omukyala ninaanye wano. Nze Mirimba Bazikamugisha, ndi mukyala mufumbo, nkyaliyo era nywedde. Tusanyusa okulaba, njagala nnyo. Ekyokunywera, akyaliyo ate anywedde, kuba kusalawo. Yes, omukyala mwedde. Erinnya Semwanita, nsanyuse okuba ng'oli wamu naffe ku ddoboozi ly'abakyala. Weewaawo, mukama yeebazibwe, ne mukama wange leero gwe ntuwulidde mu bigere. Brenda Rantale Jombwe, ge mannya gange, nsanyusa okubalaba, tugenda kunyumya munamwe. Weewaawo, mukama yeebazibwe. Bakyala, ekintu kino ekya bamaama, bajjajja, basenga bokka, single parenting oba single motherhood, kintu weekiri ennaku zino, ensangi zino weekiri? Naye mulowooza tutandikira awo, kijja kitya, kibaawo kitya, biki bye tulowooza ebireeta omuntu okubeera single mother? Madamu Anita. Buli kintu kirina entandikwa yaakyo. Tewaliiwo kijjabuzi. Someone to be a single mother, it could be a choice sometimes, because these days nti abaana baffe oba bazadde baffe tukuze tetwegomba naffe kubeera bafumbo. Katoli n'agamba nze kati nja kukola sente nzaleyo omwana mwekulize, saagala kubeera na mwami. That's a choice. Ye n'asalawo bwatyo nga ng'erabye weesaliddewo, kuba Katonda yagaa si kirungi omuntu okubeera yekka. Kuba Katonda yatuwa abaami bano be batukulemberamu n'olusi batukulembera bubi. Ya Katonda yawa abaami, yabawa obuyinza, yabawa obukulembeze, ate naye oluusi tebabikozeseza bulungi. Yes, babikozeseza bubi. Kati n'olw'ensonga eyo newalabikawo ba single mothers abaki abangi. Oli alaba ng'abeera mu maka, yaweerera omwana, yasasula ennyumba, yagula emmere, kati yeebuuza onaakola ki? So simwetaaga agenda okulaba nga n'onamwongerako ki? Baden, ate nga talina nsonga y'amazima lwaki talina kya contributinga. Yeah. So ate ng'omukulembeze alina kukulembera mu buli kimu. Okulembera mu sente, okulembera mu magezi, okulembera mu kutya Katonda, okulembera mu buli kintu gw'alina okubeera mu maaso. Ffe tukutunuulidde, gwe gw'otunuulidde Katonda.
We were ready, Anita. Ah! Single motherhood, single parenting. Esobola okubeera choice. Ng'osazeewo. Naye waliwo n'ebijja nga biri bikuswinzeeko amaanyi. Biri beyond you. It is not your making. Ne bikusindiikiriza mu mbeera eyo. Weewaawo. Weebale nnyo weebalire ddala. Madam Brenda, ng'oggyeeko Anita by'atubuuliddemu ebireeta embeera eno y'abakyala okubeera ffekka. Omugugu ne tugwetikka ffekka. Olowooza nsonga ki endala ezituleetera okutuuka awo ngaba single mothers? Nga ffe tuzeereetedde nga waliwo partners kuleetedde. Either way. Ebiseera ebimu embeera tusobola okugyereetera. Not that by choice, naye by my character. Nyinza okusigala nga single mother olw'empisa zange ezo, olw'enneeyisa yange, olw'obutagambwako. Okitegedde? Sibeereka nange nga ndi muzibu nga n'oli Anita gwayise omukulembeze Anita gwagambye mukama waffe tokulembereka nga naye bwantuuka kagamba Brenda mumulabireyo naye singa mukuwamu. So neetuuka ekiseera nga mukaluubiriza nnyo n'agamba mu kifo ky'okwonoona ennyo nzite omwana w'omukazi kambeeko we neewogoma kaneewogome ate ne bwagira buli lwajja ne mugamba ate onoonye ekyo sigalayo ate okonaanakyo mbadde eri gy'oyagala genda todda fe tuleke we can manage we will handle totutawaanya. So buli lunaku ne mba nga nkola omwongerayo nasalawo gy'awulirira emirembe. So I end up being a single mother. Not by choice, naye olw'enneeyisa yange. Of course, I would also have talked about single mothers by different calamities. Omwami yafudde, omwami embeera yazze bw'etyo. Awo nabyo gy'ebiri. Naye ebiseera ebimu ennaku zino tufuuse ba single mothers Renaissance zaffe ennungi oba embi. Oh my goodness. Like I said, nti either we bayinza okuba side eri oba ki ebe yange n'obeera ne taata n'akukaluubiriza nga tagattako n'akukaluubiriza nga takugattako akutoolako n'owulirango akutoddeko abaana baakuzaddemu atandise kugwe kunyuunyunta gwe muntu n'ogamba naye nfaaki n'ensi kambeere n'omugugu gino egitasobola egitaali na choice mu bulamu naye ono mukulu munnange. Well, probably we took a choice. We took a decision. I love you, I love you. Can we stay together? Yes. Can we have children? Yes. We took a choice. Netutuka on the way, netulemererwa. Kati bano tebalina nnyo. Normally we tutuka mu embeera basigala waffe. Gw'olumwa nnyo, kyenda kyo kye baasala. Gwe wabonaabona omwenda, gw'olumwa nnyo. Because nze nja kuba na bana. Benzadde. Ne gw'okyasobola ozzaala abana wamunaana. Ne kwataano ozaala naye nze munnange kwataano sikyasobola. Science doesn't accept it. It is only God who does that. Ate olaba gwe ne mu mwaka mukama bw'aba akusaasidde oyinza kuzaalamu balongo mulundi gumu naye ye mu mwaka n'abiri ayinza ozaala n'abasukka mu kkumi. Factory efulumya. Single motherhood by choice by natural disasters okufiirwa omwami n'afa by behavior character personality abakyala abali eyo weeyisiza otya osazeewo voluntarily obeere single mother oba involuntarily naye kyonna kyekiri bwe kiba nga kizze okikwasaganyiza otya mili ensonga tuzirabye ezifuula ba single mother ba single mother. Gwe oyinza kuba otya amagezi okugezaako okwewala ebizibu ebyo kubanga tukimanyi bulungi nti enteekateeka ya Mukama si ya muntu kubeera yekka. Kuba yakimanya obuvunaanyizibwa tosobola kububalansinga wekka. N'oba maama ayigiriza empisa
Nova mama gunjula. No gunjula. No zanya na ye. No zanya. No somesa. No leta nevya analia. Oh, you know. Oberanga. Ogwa mwamanyi. Kubanga mwana yeta gukubera balanced. Nga ulirize doboze eriyobuyinza eriva mu tata. Nga ulirize doboze eriyobukakamu erina charinga eriva mu mama. Na ye kati embeera gye tulimu. Wetuli. Awensi wetu tusizza. Omala no bogola no kakana. Oyinza kutuyamba otya nga twesanze bwesanze nti tuli mu mbeera eyo omukyalo oyo single mother oyinza kumuyamba otya oh deka webale nnyo mukwano mili kanyerezi nze ndi mili ka mugisha tulina ketukwataganirako kamaanyi webale ekibuuzo ekirungi ekyo naye nga sinaba kutuuka ku point yo ekansoke college impact advice n'abakyaliyo so that they don't reach that extent kituufu kubanga bwe watandise oyogera mu butuufu mukama yali yateekateeka ekintu kye bulungi omwami n'omukyala famire abaana kukula paka Yesu nga kuzeti. Tukadiwe babi. Kutusa machi, makaga fewa. Muguru. Muguru. Ye yalien teka teka enunji mkama jia teka u. Na ye stani, na ye tatude. E, la tatude. Atena fete, tuteke duwa muwachi. Chance. Chance. Ku misusing katonda, enteka teka ya katonda jia tuwa. So, nti agwo mchala achali mbufumbo, olino mwami oina abana. Ebizibu tebijja kugwawo era tebiribula ever naye how do you handle them very very important the way we handle our issues in our families chechitujirako okulemagana omuna agamba nti owange kuli dachi kansi banenda mienze tetusobola bisobola nga nze mmiri kubanga gwe n'omulala wabula katondani owomuguru kaye kaye ka singa tubera ku mavivi gaffe ne tuongera ko obugumikiriza kubanga kenjogedde nti ebizibu tebirikola ki tebirigwawo ate ne bonogendera mu single mother era still ogenda kola era bichali ogenda kusangayo challenges endala so of course waliwe ebisukka ebiteebereka waliwo ebisukka ebiteebereka naye mukwano mukyala nga tebinnaba kusukka to that extent please don't just move out tell it to Jesus tolowooza ntino gyolagayo walungi gumirawo naye ng'ogumidde ku ki ku Yesu Katonda n'obugumikiriza eyo nvuddeyo omukyala ali eyo nga gwe byagaanira ddala n'osalawo n'okola ki obeerewo obeerewo munnaye babayita bani oyinza n'okubate wavaayo nga tobeerangayo bwe batyo babayita oba si kyekyo kino kinyumanyumamu single mother nakyeyombekedde tekinyumamu kirala kina meaning no it is the same it is the same naye tekinyuma leka tukisangulewo kati kizunguwaze single mother katukirungi walize awo wenyini kati mukwano single mother bambi I know it's not easy it's not easy at all naye you have to stand oyina okuyimirira okeddenga bw'oli kyabaawo oyina okukola ki oguma era tojja kwegumya weka Enfunayo omwami omulala. Oli omwami owo waggulu. Omwami naye osobola omufuna mukama bw'abaye enteekateeka ye. Naye ngamba nga tonaba mufuna ng'olya omubulamu. Kubanga sometimes omukyala alemu amaka agasooka n'alowooza nti agenda kufuna omutuufu n'amufuna. Naye ne bigaana n'agamba kangezeeko n'okusambira banyone Uganda omukyala ava mu mali amekaana n'afumbirwa n'eryokutaano naye nga wonna oluusi anoonya mirembe naye nga tannakola oyogedde ku malya naye amalya kwe kufumbirwa oba kwe kugenda mu kawundo n'ozaalako ewoono kubanga ekintu ekyo
okufumbirwa omwami n'akyala ewammwe ne muzaala awo n'ovaawo n'ogenda n'ofuna omulala naye ne mu officiating awo n'ovaawo nze nandirowoozezza nti geemalya naye olwaleero waliwo enkola ezeewo era eyongeza nnyo ku bantu okubeera nga abazadde abakyala bakuza abaana baabwe bokka tebafaayo ku kuzaala zaala kanchogere bwenkyo ata akyewanira munti bali bana buli omu ne taatawe kati ekyo kyembaddeera ngenda okutuukako osanga omukyala nga tekyali mukola kiri waasa than where he where she came from gye yava eri ngadduka ki ebizibu n'atuuka wano abaana abaleese kubanga bambi abakyala tuli so attached to our children tunobanaabaana abaana bange be baana bange anti abaana si mugugu kati abaana bo n'ogenda nabo naye ate n'otandika obayigiriza ebitaliiyo njogera kubikuta ata waabo nedda tetunatuuka awo nedda ebikolwa byo olwaleero oleesaani anko John abaana nno bayigiriza kumuyitaani anko tebamuyita daddy bamuyita anko of course abala byasuze naawe mu kisenge enkyo oleese anko Jimmy olwo obwakatonda mu nsonga eno bululiddawa gwe nga single mother kubanga newankubadde ebizibu bizze bikutomera sitaani byaleese naye obwakatonda okugezaako okukola ekituufu obugumiikiriza osobole okuyamba generation eno olwo bululiddawa anti of course buba bubuze ate era twogera ku mukyalo omukristaayo naye liyo nanga atali nawe atali mukristaayo yes but it is the same it is the same nti empisa z'ogenda okulaga omwana ono ng'oli single mother zaate naye zagenda okukola ki okukula nazo ate yajja kutandika ng'akyalina muki na muto kubanga yabyalaba ewaka naye akola ki atuukawo n'ayagala obi practicing era akaana akalenzi we kamukwata ku bbeere Chovola batuina charity begins at home. Not only charity, but everything starts buli chonna omuntu kyali kitandikira waka. Basebo ne banyabo abatulaba ku dozi lya bachala. Akawungezi kola lero tongera kutegeera nsonga ya single motherhood. Waliwo abajigendamu olwo okusalawo okwabwe lero tulina a lot of these single girls baby mamas kiringanga ekiri ku mulembe trend ba corporate girls bagamba asigenda kuyita mu haso yebwa alaba omulenzi alabika obulungi fiziki ngagamba eyo jini eyo njagadde ng'era atandika okubaako engeri gy'amubala amufunemu omwana ekigambo kiri kwetega naye eyo si nkola ya bwakatonda newankubadde nga kirabika ng'ekiri ku mulembe nnyabo omuwala ali eyo toteekateeka kuzaala nga tonnaba kugenda mu maka ag'obufumbo amaka kubanga weeziri enkola oba mu nkola ey'ekinnansi traditional marriage oba mu nkola ey'ekkanisa church marriage oba mu nkola ey'eggwanga civil marriage naye ekikulu nti obufumbo obuteeketeeke Katonda bw'ayagala bwe bantu ababiri nga mugenda kubeera mwenna banyaba bali eyo temusalawo okubeera ba single mothers kubanga single motherhood erina challenges nyingi ku nsonga eyo There's something that I wanted to tell you, Mili. It is now a statistic that is moving on, and they say 80% of women are getting out of their marriages. Itundutundu chinana kuchikumi. Bavayo mumaka. Abayinza n'okuba n'ensonga nyingi, ezimu zetwogedde oba zetutannayogera, ezibajja mumaka. Ayinza okunoba mumaka n'agamba omwami ayenda. N'anoba ew'omugage mwabadde nnyinimu. Choka wagenda mu single mother na atandika okufuna owamune atafuna bafuga daddy omufu akaba 80% of divorced women
are dating married men. But they divorced because of a man cheating. Kayata ye watu ukeno musingo motherhood. Agenda tulanga buno bonna bwana buto. Ngabalita abatali bato. Babane kati ofuse homebreaker kubanga gorede oli single mother wachiyingide wavuddeyo kati na hero yagala statistics zeyongere nolo mutabangula naye akolechi achigendemu enkola ya mulabe stan ate tetumuwagapo tusabe tunywere kubanga ebizibu munsi webiri banyabo tebigenda kugwawo naye ate gwe tobeera ntandikwa ya bizibu bya munno. Oh. Ebyokubeera maama yekka alabirira abaana mu nsonga eyo nga tugenda maaso challenges ebisoomooza ng'oli mu single motherhood obigenzeemu single motherhood ekujjidde mu ngeri yonna gyebeze challenge weeri weeziri njagala briefly nga tetunagenda mu birango bya bakama baffe twogereko ku ebisoomooza ebyo yes. Madam Anita. Neyansanyabo. Kakati, of course, e chintu chone chitali godly. Ate challenges zacho ziba heavy. Ziba nzito. So, e chisoka, omukazi ne bw'obeeranga olina sente nyingi. Tosobola kubataata. Tosobola yeah, busobozi njagala kubata abatuuliriza n'abatulaba bategeere kino omukazi you can never be a father to your children kubanga katuna pe yali atonda omwami alina obusigo bwe yamuteekamu alina okuwa omwana oli gwe tobulina era njagala otandika okukola research nti abazadde abaami babera n'emipiira nga bazanya n'abalenzi sikirabye ennyo mu bakyala nga bakikola kati ekyo omwana akyetaaga n'ekyo tokirina ng'omukyala baba n'ebintu byabwe gwe tobirina kuba katonda teyabikusa buli omu katonda yamuteekamu ebye however osasudde fiizi obadde maama mungi ofuddeyo empiso ziyigiriza that is your role as a mother. But you can't be a father. Kati it's a very big challenge kubanga ekyo kya butonzi tosobola kukitondawo kwatoli katonda tosobola so it's really a big challenge yeah. Kakati endala challenge, especially ng'olina omwana omuwala. Omwana omuwala ono bw'aba takuze ne taata. Tajja kwagala mwami we gw'alifuna bulungi. Kubanga taata ono mwayo twalaba nti taata ekimufuula taata kukola ki? Kutaata ku kasente. Okitaye kakati gwe bamugamba kati onsaba sente kati nzirina. Nina okusasula fiizi, nina okukola kino, nina kino. Naye kati taata buli waawo omuwala ono akasente. Amuyigiriza amugamba nti bw'oliba okuze ojja kufunayo taata ajja okukola ki? Okukikola. Because usually Katonda yatonda nga abaami batata baffe batuyigiriza nti in our lives tulina okuba n'abasajja. Kakati ekyo tosobola kukira. You can't be that. Okujajjatta omwana omuwala n'abeera nga amutrejalinga. Kakati mama ekyo tachirina so kati era ojja kulaba ng'abaana abakuze ne batata baabwe they are loving women, because they were loved by their fathers. Webale nnyo webalire ddala Anita tubirabye nti newankubadde oli single mother ow'amaanyi olina ekifo olina ssente abaana baba be byetaaga naye tojja kupulayinga buvunaanyizibwa bwa taata kusobola kugusa muntu ono kumukuza nga ali balanced. Nolwekyo tufube okulaba w'osobodde okukyewala mukwano kyewale. Wekibanga kizze osobola okubaako engeri gy'ointroducing a father figure in your children okusobola okujjuzaawo vacho mweri kubanga bisoboka. Katugendeko mu birango bya bakama baffe tugenda komawo bakyala mwebale nnyo mwebalire ddala tova Hope Channel.
free to air channel abiri mwemu star tv bibiri ana mwemu nego tv bibiri chinana mwemu nekirabo mubasa banange tuteke mu lokuwagira omulimu gwa hope channel tv don't change your dial tukoma omangudala. Wewawo tubaniriza era tukomyewo nate nga tukyali ku ddoboozi ly'omukyala. Mwebale kulaba Hope Channel TV, mwebale kubeerako, mwebale kuwagira. Omanye eno TV, TV ya Mukama ezaamu essuubi. Osobola okugyesiga okugiraba n'aba family members bo bonna myaka gyonna nga totidde nti bajja kwesitala. Tuli kwa Star Times channel bibiri ana mwemu ngotega ngolaba Hope Channel TV Go TV channel bibiri chinana mwemu ne free to air channel abiri mwemu tukomyewo akaongeza ko lero tuchali na abachala mu studio za Hope Channel TV nga tuogera ku omuchala aina obuvunanyizibwa nga mama yeka obuvunanyizibwa obo buba bunene ate munange bukujira kati gwe bwajjira tumanyi byoyitamu tubirowoozaako naye abakyala bano bagenda kutwongerera okutusonsulira buzito ki buli butya Madam Brenda some of the challenges abantu bano ze basisinkana ziri zitya omanyi single mother eyalowooza yasalawo n'ataasalawo fenna tusigala tuli baki basingle mother otuuka mu bulamu obw'okuba weka ng'abaana bali so demandi ng'olina osasula amasannyalaze osasula amazzi ojjanjabe oyambaze ogule emmere tuition yajje so at times financially it can be very overwhelming kitufu. As much as the partner wo wali olowooza nti tagasa nnyo naye ayinza okuba alina ekitono kye yali ayongerako ayinza okuba nga ne bwe wandirowoozezza nti tekigasa kyaliko ekitono kyekigasa naye omukyala nga ndi nzeka mugugu guba munene nga nze taata ngenda kuboggola nga taata ate mmale njogerenga maama mmale njigiriza abalenzi ebyabalenzi mmale njigiriza abawala mmale nkakase nti ennyumba eggaddwa bulungi egyo emirimu egimu gyabataata mukakase nti amataala baagataddeyo sockets zikola nga byonna babibuuza gwe maama ebintu byekisajja mukoona ennyondo wano nga babibuuza gwe maama it is not something easy. Then sometimes you break down noyingirako mu kisenge kyono okaaba emotion nomala ova naga mami chichi I'm okay it's okay oba do gamba chi anti mami we kakati tiche yabadde dededede tali kali katulabe no dayo no tanko bi yana yengo osose nokiriza ndi guno mutugu munene tegwali kwa then nechija emotionally all people katonda bwatonda bwagambanga nita bwagambe katonda nalabanga si kirungi omuntu okubeera yeka it is not good oba oli muto oba oli mukulu oba oli mukadde
I look at people on Gabaka Diwali, Ka. Nechinuma, we were on the Sichiagal. Era si kirungi tewali yandikyagadde okadiwango oli weka mu kayumba abaana bakula baba bafaana bakula ne bagenda bano beweesibako ng'owoza mbunze ngenze lw'abaana myaka abiri mweje ekinene ennyo nga bakutaasiza ejo mingi nnyo nnyo leero tegikyawera mingi nnyo ekinene ennyo abiri mweji nga bakuyiseemu then you start asking yourself I need some. Ibe get the call while you soak up. I'll turn cook by Mira Mobuba. No. I'll turn cook with a marriage break. To what day in a seminar yava chala is Kampala, you're totally no Mlamo Gamba. I'll go with my sister. I'll go with my sister. Kationo sister, go ya gala to walk till is a crown. Go one day and be a canitachi. Anti o mami akoze bwati kakati kola bwoti ato yagala mubira mami wango oli londi oli singo okoze sabya kugambye ebimunyiga gwotereze wenyige wonga gwe problem solver kati anita natoka kunyumiza omanyika kati olaba bwakomawo akola bwati kati no je won namugamba chichi anita chichi atakola mani toyo tankolera kino tankolera kyo kale kakati akaungeze chabo bosobodo ja kuiteka to byogere mbwajeka anita byatakola gwe byotandikira ko byotandikira homebreaker it all started nga nasala wo kubera mu bulamu buno atenga satonde wa kubera mu bulamu I also need this challenge bachala abatulabera abatuliriza wetaga okuberwa kitofu oba oyagala oba toyagala kati oli single mother ndoza okusinzira ku Madam Brenda bwatunyonyodde wandi baddo soso nokkiriza ekyo ate n'otagamba nti ndi single mother agenda okwono n'abalala nabo bafuuke ba single mothers kubanga si kye kirungi naawe tokinyumirwa it's a challenge webalenyo webalire ddala yes Madam Anita thank you kakati oyinza okufuna obuzibu n'obeera single mom nga kizebuzi kisebuzi badobera ne stepmom wo akubonyabonya noloza maybe solution kanfuna omwami oba kanfumbirwe nenga tonamanya obufumbo kyeki kitegeeza ki tolina nakugamba you know so kati nogenda nobere kati bwe biba biganye tolowoza te ku breaking other marriages because oyongera bizibu kubirala challenge endala ediko single mother banange kambabulire tweyune nnyo katonda buli kye yagamba nti si kirungi we wawo si kirungi si kirungi one emotionally your body would demand you need to have that someone you need companionship kugamba eyo to abana tebajja kujikola because they have their lives. Atebana. You know. What we mean to be otajja kubagamba. Ekirala abana bo bakula. Abana bakula. Echa bajja kubeera mu maka. Nze nzijukire dda nagamba mami ningamba mami aba sajja babonyabonya abakyala. Seka mbeere nzeka. Nagamba how will you teach your children to love when you don't care about anyone? So, Kati, it's also a challenge. Your children, your girls are married. They would seek advice from you. Na ye olya o na theory. Na wabalaga abami, tebagasa nyo. You can live without them. Loba zimba mu. Nti, bwakutawanya. Vayo. Uchitegira. Sate, bobanga. Obadenga chikutu seko, but you can handle it maturely. Yeah. Notabanga o chazango mchalo no wagambi, no little no uncle, another one. Because it happens. Bible egamba nti when ali omuto. Nakolanga ngomuto. Ne when nakula ebyo mutoni nkolachi. It can happen gatochi senga tochi sazewo. But how do you handle? We've seen single mothers that they are respected because they respect themselves. But when you get those challenges,
handle them, but in a mature way. Mm. To you know, to guabugweri, you know, katinoga, but no, advantage in ngende nchale wakamugisha. Nkozese. Kukutirize. Aha, it is really dangerous. Kwanga, paibule gamba katunda chaga sawa. So, kati we get those challenges into your mobili guba gukola chi kubanja net tegu kubanja ari ne wesa suza babalala you know so kati tusigalenga tuli ba kristal ba konenge jo saba katonda katonda ya fuga feelings zizini katonda feelings zina sobolo kuzifuga till you get the right one because the truth is you can't be there without a man. Yeah, you need a man. Tutago msaja na teka mipida mmoto kajari se tuja kubisogula. Tutago msaja na teka yo ya matalanga gavudeku. Hina togenda bisogula. Ni wankwa doli mchalo, li CEO. You cannot, you know, tosogula. So, when the challenges comes, of course, they will come. Kubanga zozi teko kubeda wo. Tetuinza kuzewala. Echilala another challenge. Abana abo babera kusomero. Kuvidi batunulira bannaabwe. Abazadde bazaba. Mama ne taata. Babiri. Kino njagala abakyala bakyegendereza. Abaana mubalaba nti bato. Ne basobola okutunulira ne bagamba ha. Wadde daddy waffe taliwo n'omukazi ono si mwangu. You know, agamba maafe si mwangu. Nga nawe wenyini ofuse. Kizibu. You know. Wefukide. Wefukide. Yes. Wefukide. They compare and parents bobaloza nti omwana ye ali awo to understand everything. Bino bye mugambye byokukyaza ba anko kiva eri gy'oba okulidde. Akula nga mama nze n'omukyala gwe mani yazaala masajja mwenda. But how can a woman do that? Kale ni wankuba nesanya nengamba. Nesanya tuleli na gamba na yato. Nengamba mchalo ono bwanafa kulumbele kugenda kumbele wakaba kumwenda. Obosh take it at some point tetufumitiriza emotions zituvuga netukola choices zitali nungi. Thank you very much my dear. But sebo neva nyabo abatula ba Kop Channel TV. Tetukomerera ba mama abatali na batata. Naye kye twagala mutegeere nti okubeera single mother tekitegeeza nti otandika okweyisanga bw'oyagala. Tekitegeeza nti musango gw'otandika okwenenya naye tukugamba kati okirimu you can still be a responsible person ng'olabirira abaana bano. Emotions zizze as a challenge. Tomala gapala weebuulirire nti nze wano wendi omwami taliiwo mukama nyamba zikakane to gwamu kitiibwa kubanga oyina bana abaana ab'okuyigiriza oyina erinnya oba ku kyalo oba gy'okolera oba mu community okutebendera ya Katonda fe abakyala abakristaayo eri abakyala nga si bakristaayo nga muli mu mbeera eyo bwetyo naawe olina ebyokufiirwa bingi society mwokolera oyagala obeere nti bwe babala nga madamu Anita olina abaana mu basajja mwenda really anedda tekikola makulu ate jjukira olina ab'okuyigiriza n'olwekyo nga bamaama twebeereremu by being strong single mothers to handle everything challenges ezo nga bwe ziba zizze naye nga Katonda atuwadde atukulembedde kubanga yatuwa amaanyi. Yes, mukyala Kamugisha. Challenges tuzirabye nyingiko nno naye abakyala bano beetaaga okuzzaamu essuubi. Olowooza tuyinza kubayamba tutya? Tuyinza kubawa amagezi ki nabo babeere nga mu mbeera eyo eyajja nga bakkiriza oba nga tebakkiriza basobola okuwulira nga weebali nga basiimibwa nga balina amaanyi? Oyinza kubawa amagezi ki? Weebale nnyo mchala midi nga sinaba kutuka ku advising abakyala bano mpa edakike nange njogere challenge endala jenda banga nayo nzibu ndabye abaana baba ba single parents either bali kutata wabo ba kumama wabo ne most of the time
like we are discussing tuli kusaidia ba mama ngo abana bano balwala endwadde ezenjawulo. I'm not a doctor sasoma bya busawo kumaiku ku defining that kind of sickness abana abo gye bafuna nga tebali ne taata. Omwana azaalibwa naawulira nga ayina okubeera neki ne taata era ddala nga bwe kyetaagisa. Naye that absence of the father. Tulaba abaana abawala bagenda nnyo mu hysteria conditions ku myaka egyo eddala egy'ekivubuka. Naye wawuliranga ng'oli agamba omwana oyo akaba naye taata we bw'atuuka oba omwana oyo nga mugenzi oba mukyalo muteke kesati ya taata we akakale. I've heard of such a myth. Of course ababikiririza. Scientifically hizo okubeera iyo obulwadde obujja nga amisinga okubeera ne I can't define that sickness but it is there. Real. Mazo kirabako ku baana ab'enjawulo ng'omwana yalwala obutabeera ne taata. Sigamba nti nno taata yafa oba tajja mulaba naye missing him on a daily basis nga tali wamu. Waliwo bataata na balina okwagala okuli riyo nga bambi ayagala nnyo omwana oyo kati ate ekyo kittira ddala omwana oli. Kuba buli lwamulaba kabeera tayagala kukola ki? Kumuvaako. So ebyo nebivaamu nebibaviiramu embeera etali nnyangu evaamu n'obulwadde. N'okufitinga in the society mukyala Anita akyogeddeko kookatini. Omwana n'abeera ku ssomero naye nga ye amanyi talina taata ali waka. Ye mwennyini yeesosola. Abaana banne bamubuuza ne taata waaliwa. Exactly. Naye yennyini asatazi. Ne bw'aba gy'ali omwana nga amanyi daddy tabeera ne mami. They separated. That word kifulumya mu kamwa ke. Kimumenya. Kimuswaza. Ogamba nti taata wange yayawukana. Kyangu okugamba nti yafa. Sorry, Millie, ogenda ku mawo. Rather than new curriculum, senior one gundi je basokera ko senior one. You talk about your biography. Family tree. Oleta simanye babazadde abambajira byeko. Amwana adda wakana atandika okubuuza. Kakati ate jajjawo mama we ye yali yani. Kakati ate so nave ali ku bajjajja babasaba bajjajja basatu. Batsaba jajja bana. Okuva waggulu ku saidi zombi eza mama nitata. Nasobola okumanya nti jajja ono we yawasa ono jajja omukyala. Jajja ono fe mwetuva ono ono n'azaala jajja omusajja. Kati jajja omusajja we n'awasa jajja ono najja. Kituyamba. Kakati n'atuuka ku taata we. Okumanya origin. Okumanya ye gy'ava. Olwo ali ku saidi ya taata. Kakati eyo origin naawe togimanyi kuba wano bayo. Wavayo tu. Oinza na kubate wanobayo, kubate wafumbirwayo. Hey. Na yo zade zade. Hey. Kachomuwa mazima gayo nti bakuita hana na mgenye. Tata woye didampindi. Hati hata watata wa jumbo ye yari yani. Kati ogenda bijawa oyogerene basenga abe. Mwewe muita basenga mwene mwami jumbo. Biye wa jajabe. Oyogerene ba it is too much in where we are going. Abanda bali okumanya. Mubufunze responsibility of genealogy ekula nnyo nga tuli wamu ng'abazadde taata ne maama. Naye buli lw'obeera nga oli wekka nga maama obuvunaanyizibwa obwo obutagala ate butagala nnyo ate bwimpactinga negatively ku bantu bano. Yes, no Rachel, but several ne banyabo abalaba Hope Channel TV tuogera ku nsonga za maama nga maama yekka ebimuleeta nga single mother bingi twabyogeddeko nga tutandika. But right now, njaga tugende maso. Mili abadde tugamba challenges. Yeah, challenges nyingi. Nga bwe mwazi ogedde. Nenda la tetusobola mala. Tetusobola zimala yozo nanga bwe tunazi ogira. Kubanga waliwo neyo. Omwana okubanga tasobola kubondinga. Ne famire ye yazalibwamu. Olabira ddala ng'omwana oyo aba wanjawulo.
ne activities is taking up place in the family. So it is really not good. So to come back to your question, advice jen pakalinga chakuba kujoli wechiri kubanga tubali na bamama banji nyo try to make sure this child feels the family of the father, the family where he comes from. Chikuru nyo, chikuru nyo. How bianja binji na byengeri je bakola chi yoyinza chikolamu olaba single mothers abamu beya ukanya ku family lina ajikatingira dala off ekitali kirungi please do not cut off that family, that blood is your daughter or son's blood. It is running in your son's blood. Era omwana wo bwabula omusayi guno gwe n'oyagala omugate mugwe wamwe tekijja mukolera makulu paka lwalifa. So please nebo banga chakutuka ko in whichever the way obo musajja yakugoba obo mwami yafa oba wasalawo, please make sure this child gets to know where he comes from. Banga chijamu yamba nayo kulira ngaba ye aina family jakola chi javam empisa gezaako muyigiri abana bayigirize empisa. Buli family eno bananga bwe nabagambye nze nga tata wa family yaffe erina byekkiririzaamu erina byeyagala bigende mu maaso nga values za family. Kwebale nnyo webalire ddala nnyabo. Twogera ku mukyala ng'oli eyo ng'oli single mother. Engeri gye wafuuka mu single mother kati kaakano tekyakola nnyo makulu. Wabula kye tutunuulidde nti w'oli era oyina b'ovunaanyizibwako oyina abaana. Waliwo abakyala ng'olw'embeera y'ensi eno bazaala abaana naye nga ne batata baabwe tebamanyi gye bali. Teweekomerera, tewe self blame, teweesalira musango kubanga kati weekiri. Naye amagezi ge tukuleetera nnyaba ali eyo. Funa okulaba ng'ofuna support system, abooluganda, mikwano gyo abasobola okubanga bakwatirako mu ngeri eno. Jukira kati gwe mama, gwe tata, oyina okunoonya fizi, oyina okubalansinga ebyokulya. Bw'obeerako ne support system, omugugu guwewuka. Kikuyambako obutagenda mu depression. Tulina ba single mothers nga bagenze mu depression. Ate n'abaana ne babafiirwa. Weefubeeko okulaba nga okkiriza okuyambibwa. Kubanga okugamba nti mili, leero nina gye ngenda ndabiririraako omwana ono si bunafu, wabula maanyi. Okukkiriza obuyambi maanyi era kikuyamba n'okubalansinga kubanga fena tukolera wamu nga ba single mothers tubakubiriza nti yes kyazze naye temwenyika nnyo temwesaasira nnyo kubanga stani ekyo kye yaleeta nti aye agezaako kujjawo kulwanyisa maka kulwanyisa ekyo Katonda kyayagala kibeere naye mujjukire nti mu byonna tusigale nga tutunuulidde Katonda tumusaba amaanyi. Nina omanyi wenkyogeddeko nina ekintu kyentya ekigenda okubeerawo mu society. Naye single motherhood is a generation yaliwo osanga n'osanga yali e bit minimum ne ku byetunnyonnyodde byonna n'okunyonnyola nti abamu basalawo n'alaba dona n'amwetega n'atuuka okumuzaalamu tomanyi bimukwatako olabye ayambala suuti ng'anyuma n'omuzaalamu tomanyi bakikakye ne bw'oba manya toliwera mu kika ekyo. Naye nakyo mmiri kyannyonnyodde eky'abaana okweyawula ku family. Tata yinza okuba alina famire endala bwe mwayawukana akola famire endala abo baana eno gye tukulira ffenna tuba baluganda. Kakati ffe obusungu bwa maama n'obwa taata tebukukyakola makulu wa muffe abaana tukuze kati ono muganda wange nenga tulina kitugatta bampita ne ku mukolo gwe nezijja oluusi ne ngamba sijja genda naye nga ate ki muganda wange bana abaana be tukuzizza nga single mothers oyagala babeere ki mu myaka asatu oyagala beetegeere bokka basatu nga bwe bazaala oba babiri nga bwe bazaala nga tebamanyi byakika kyabwe tebamanyi bibakwatako Katonda bwakusasiza batandike maka. Do you want them to start their own lineage?
ate tekisoboka kitegeeza buvunaanyizibwa bwange nga single mother okulaba nti connection ey'abaana ne gye babazaala wamba zadde nzadde mu bakyala mu baami mwenda nfuba okulaba nga bonna kubanga balina okubironge nga ye culture gye tulimu byebika era ne Bible lineage David lineage Benjamin toyina bw'ogikutula bassebo ne banyabo bamaama abali eyo nga bamaama tubaagala nnyo era tubenyumiririzaamu nnyo naye tukusaba bw'oba ng'osobola okwewala okubeera single mother ekyo kyekitandikirwako kubanga ne mukama kyayagala tonoba omwami wo mukwate bulungi gwegwe kituuseeko nga single mother togwamu maanyi kkiriza nti ekyo mukama kyakuwadde ojja kisobola tobeera homebreaker omwana mu balancing wewe ekitiibwa wefeeko self-care accept the support system around you church family sisters friends so that ogezaako okulaba nga tufuna abantu society beta rejecting ennyo ng'abaana betukuziza mwebale nnyo mwebalire ddala ne stigma eyo we can fight it mwebale nnyo mwebalire ddala okubeerako ku Channel TV bakyala mwebale kuyimirirawo okuyigiriza n'abakyala aba single mothers okubazaamu amaanyi till next time mukama abatukumire.